Ebikumi n'ebikumi by'Abannakenya bakedde kusimba nnyiri okuyingira ku kisaawe kya University of Nairobi Paapa Francis ayimbye Mmisa mu ggwanga eryo. Enkuba ekedde okutonya tebalemesezza era nga nambawaliziddwa okukwata manvuuli. Paapa atuukidde emmotoka y'embiikule nga bw'awubira ku bakkiriza wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Emmotoka yeegobereddwa abasajja ab'endogoyi ng'atuuse wakati mu kusaagambiza n'alamusa ku bannaddiini bakira abasimennyirire mu bukolo by'ennyimba. Mmisa yeetabyeko Pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta ne mukyala we n'abalika abakulembeze ba Kenya bonna. Paapa oluvannyuma ayingidde okuyimba Mmisa nga zisse kutukuza olutaali mu munagiro gwakoleddwa mu byalo bya Masayi. Paapa mu kuyigiriza asabye Bannakenya okuuma ennono zaabwe ez'amakanganyino gyakuyamba okuba n'amaka amalamu. La società del Kenya è stata a lungo benedetta con una solida vita familiare, con un profondo rispetto per la saggezza degli anziani e con l'amore verso i bambini. La salute di qualsiasi omutukuvu abulirira okukolerera emirembe n'okuba obumu nga kyekyo ekijja okutwala Afrika mu maaso. Abakuutidde okuwagira ennyo emirandira egy'esigamiziddwa ku maka n'okukkiriza abaana nti kirabyo kiva eri Katonda olwo lwe tunasobola okuwangaala. Avumiridde ebikula eby'okugyamu embuto byayogeddeko ng'ebitattana obulamu bwabo abeera batannazaalibwa. Asibye naddala okusingira abavubuka okumya ebikolwa eby'okweyawulayawulamu kuba bizza eggwanga emabega. Omutukuvu avumidde n'ebikula eby'obutujju byayogeddeko ng'ebitali bya buntu ebireetawo okutya obwavu n'obuteekiririzaamu. Oluvannyuma wabadde okweyagaliza emikisa era nga Pulezidenti Kenyatta abuuzizza bonna abali ku ludda oluvumuvuganya. Ye Pulezidenti Kenyatta asabye Paapa abawonge ewa Katonda basobole okulwanyisa obulyake n'obukenezi obufumbekedde mu ggwanga eryo. Oluvannyuma lwa Mmisa, Paapa akyaliddeko ekitebe kya Mwanga Magatte ekya United Nations Environment Program gyayogeredde ku by'okuuma obutonde bw'ensi. Ebitundu 30 ku buli 100 eby'Abannakenya Abakatoliki era nga ne Pulezidenti Kenyatta mwamutwalidde.